bano ba Jimmy ne Kagabo bebamu kubasa okukulabikira ddala nga bagamba ekibiina kya Nuupu bakivuddemu tebakyalina kye bakyagaza. Naye bw'oba okyali mu kibiina kya Nuupu ng'okyalina ne kaadi obanga ekibiina kibadde kinnakuvaako n'okuba tooki mu Jimmy ne Kagabo osobola okukola future yaabwe mbyobufuzi n'omanya teriiwo. Kakati bw'oba okyalina omukisa ogusobola okwetereza n'okumaweeka ogamba bali abasajja baggwerayo naddala nga tunatuuka ne mukalulu kaddako. Kansooka enkubuuzo, oyogedde ku Jimmy ne Kagabo. Jimmy oba Kagabo bagamba bagenze mwemoke olwa services ze babasuubiza. Onzigyeyo mangu. Mbadde njagala nkubuuze kankutwaleyo. Onzigyeyo mangu anti we mbadde ndaga. Njagala nkubuuze. Mu constituency zaabwe waliyo hospital meka oba masomero ameka amapya MK ge bataddemu nti kati wetugenda wali mu 2026 bajja kugamba nandiyefaawo abagamba abaalabirawo nga byakatandika ndowooza eddwaliro muliraba kakati mwami Museveni ne banne abamuli ku lusegere nakugamba kye bayina kaadi zaabwe zibabeera wa Kukifuba. Waliweza nye kama tunogamba waliwa ntunulamu. Hey. Kakati mwami Museveni tebatera mutunulamu. Okujjako mwami Kyagulanyi yatandise okukola ekintu eky'okwagala omulabisa. Naye ng'era kaadi ze tezitunuddwamu. Kakati bano bannaffe ba Jimmy ne Kagabo babuzaabuzibwa. Nga ye kasita analaba people power. Anti people power chifuga okusinga Nuupu. Eh. Okitegedde? Ku ballot paper. Nga ye bw'analaba people power. Tajja kusoma kirala kyonna. Agamba people power yene yaffe. Ave yagambe banne nze natikinze people power mugambe aya wakoze ensobi. Okitegedde? Wabadde olina kulonda NUP. Kakati awe tuli. Era bino biro byolaba ng'ebiri mu mayina mu kulonda biba very important kuba omuntu basolokera ku makya nga bamusinza obululu mutwalo naye ng'obululu omutwalo bwebwa difference yabadde yakyo ekintu kyolaba kyogamba nti people power kyebakiikiza civic education and electoral commission teyina okukola nti waliwo omuntu ajja n'agamba nze mpagira Museveni n'akuba tiiki nga mpanvu alage nti ayagala nnyo negwa mu Nuupu negwa mu FDC negwa wa kano na hizo laba nti people power na atamanya people power kyeki yena agamba people power our power, our power. Na atikinga na agamba na wabiye kone Nuupu bombi na wawadde kitegende na jena atikati muba mufiridwa muba mwenye aga bombi na wawadde na lonzo wa people power neno na wa Nuupu na wawadde wa nkone era omomi mungu baita achirizi mukaji yomuku bakulembeze mu kibiina kino kibaita people power front bala mwaliwa balamu tebajja muleeta naye gwe bayita mukaaji yabadde agamba ebige egundi emirimu gy'ekibiina kino gyayimiriramu gyayimiriramu gyakolebwa gyayimiriramu for the meantime naye lwaki mbadde ngezaako okukulaga ebintu bino bye tulimu nti ebibiina bino buli kijja naddala ebiregisteringa towards elections biba biyina agenda eri strong ate agenda ebiseera ebisinga ziba associated ne government naddala zino eziba zirudde mu buyinza zirumu ziba ziyina agenda kwe zitambulira kwe zaagala okunafuyiza especially opposition eziba ziriwo ez'amaanyi. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 6 M oba 0705 4 9 9 3. Tufuna ku WhatsApp +9 7 3 6 8 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين تزا أمسنو الدواء مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بتامبلا مؤمنون دي جونا أكابيو بوافو أتاينا مريمو إبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغين دي بلا يوكولا توينا مريمو توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبة جينيا أصبرو كوكبا كنانبزو أليه وارا أصبرو يتا واتساب namba zange zizola bakusikuliniyo final channel b in the no between rise okuba tochi munsonga esonga zili zibadde mpamvu ngambotofu tusobola kuzimalayo wabola ndugamba abantu bafe tubera nabo katogerene kuzine esonga eziliwo ndala ezigenda maso so ndine Faruk Ali munamasaka abuza kuba tulaba kuda final channel Faruk Ali obanyonyole ku nsonga chi Isonga chi evude masaka yi. Lwachi ngambi evude masaka. Neso kwa wabuze yiko tude. Banda masaka kamba soke. Malamu sizanyo banda masaka yonaje musinzi ilo tulaba. Kubaba na masaka seo bali wanji. Malo banda masaka bawanga lile guru. Abali Western Region Kasese, Ntungamu, Rukunjiri. Walo banda masaka bawanga lile bendo bendo lile lile chadondo. Aba wanga alira wonna emetala mama yanja so tubagala nnyo nabo bonna abala program in between the lines erete nsonga kugundi ku source ne tuzitematema ne tuzikuba mu tochi no zitegera so ne muganda angeza nero mulimo twewa gwa wanachewa era tukyagulemeddeko paka mukama bwali kakasanti abasajja balwanye mulimo bagugusa tebagugusa so Ndiyo kuwanga si faba na gugusi. Andi chepuga. Nenga sita guba mulamu. Engabo nina kugamu. Wabe ya wabe yongira. Kuli mtu wakata ketafani. Wepo la guna wali wabago tandika. Exactly. Awamu neba guvako. Awa neba gudako. Tuchi aliwo nyo. Ngabo. Kainja kakabu. Bukongi wako kubo. Kekuona kwa ya agua. So. Tutambula. Era tuze tuongere. Tugate ketafani. Tubabuli lebifa. Mugwanga. Nenso kutuwa aliza wamu. Kale. Yesevu. Tuline nsonga eyokutunako Almutawa Enterprises bakugamba nti bya real estate byabwe enamba esimu eyo giraba Haji Yasin Kizza musomi wa dua enamba eyo giraba nawe ayagala ogenda Canada fly ogiraba tugenda yita mbwangu obudde bwagala okwonooneka mpozi abagala okulya kamere mugende Netherlands zao mu kibuka kibaita Rotterdam abagala okulya kamere Ngawali mwusizi ya ulaya. Kwanza jaka lakuli haka mele. Anti uliriza. Kata jaka lakende Netherlands. Anti uliriza. Uwezo kuba access. Anti mbade nkuwe kizampo. Kakati badina fabaga lakuli haka mele haba sokeru wako. Ngabu ogama anti waro restaurant uwa nwetuli. Na haba sokeru wako bali badebe machi indie. Kakati haba Rotterdam, Netherlands, beba sokeru wako. Okay. Eberiji ya mwaba betolo debo. Na haba antu haba lango ya gala geda Netherlands. Izo kuba badde mu America noja kele Netherlands uli Bungereza mugende wa Farida ekifuba kita Fusion African Restaurant mwanyina Fewali ajaba wa America wane wafe na ka Africa yonna so mugende akamerika lunji empombo nebirala temujja kwejusa okay yes sir we nagende Netherlands njja kulya ku kamera era ku kibanja gogo Teka Fusion African Restaurant ni kuenda giliro. Kale. Ensonga ze masaka. Ze masaka. Songa za nu. Songa za nu. Na yero atingambi enti. Abantu bata ndiso kube ndo kamu oyo. Abantu abachankala na kuba. Okuchankala na kwa nupu. Eno. Okwe ya ula ya ulako. Kwa jia kubao. Tuwala bakagoma. Tuwala babana. Bakagabo. Bakagabo. Kagabo yera bima nerinja kati ye kagoma. Kagabo twala bani ono wente njeru. Erinya ndi era bira. Manya abantu abamu abatali. Tubadde twabera bira. Abantu abatali. Twala batte bandeke owenu bale. Bonanga tuze tubera bira. Politics wazajja ne tuyingira ku bitano. Mpuga de mapuga. Naye na yawula ka abamu ngaba bwanika. Namwe mujoga. Na yawula ko ngaba Abayo gero olimi tutategeera nga tebagamba nti baawukanye naye nga bye boogera mulimu okunanaagira kungi ne tubalaba ne tulaba nga bagenzi essaawa eno kye tuli okulaba
tulabanga bakomaweka batademu akayimba ka Wilson Bugembe ndikati komaweka chitawo Bobi Wine akozechi akulindiride tewazali wotyo na yesi yakukola bwetyo bwetyo abantu nebagamba naye nedda abakuyiwa tochi mukubewo tochi mukubewo batunulire enkaliriza abakomawo bakomawo mumutima mulungi bazudde ensobi zaabwe bakomawo bakimye politics of positioning oluvannyuma lw'okubeera nga bakubyeyo tochi ku ground ne bagamba pulezidenti akyali w'amaanyi era singa oba tomwerepyeko wandibanga ekifo kikuyiseemu example esinza okuvuga ebadde ya Tebandeke Tebandeke ow'ebbaale Tebandeke mu akiikirira bbaale then abaayogera bye tutategeera naye nga tetumanyi kye bagamba naye nga abantu bwe batumba mutooki bagamba oyo nno alabika agenze twalabako Muwanga Kivumbi nga naye akomyewo oluvannyuma lw'okubeera nga ebbanga ddene talabibwa mu vidiyo emu naani na president Bobi Wine tulabyeko awo tuwulidde ngambo nti ne omukyala ono yani yebaagala naye alabika ali mu kukomaweeka tukubewo tooki awo ku kukomaweeka kakati mwami Kyagulanyi Robert Ssentamu yayogera ebigambo bino yagamba tulibalabira ku bikolwa byabwe statement ne yali nnene kubanga nembitabo ebitukuvu era ekigambo ekyo gye kiri nti abantu mubalabira nnyo ku bikolwa byabwe kyoyolesa eri ensi era kyekiba kikuva ku mmeeme era ku mutima kyoyolesa eri ensi okwolesa kitegeeza kyokola kyolaga kitegeeza ebiseera ebisinga kyekikuva ku mutima oba ne ku mmeeme eyo omuzungu ye bwe yagambira action speaks louder than words era oli kyagamba nti ngoyagala okutegeera omuntu kyennyini ekituufu kyali munyiize mu busungu ojja kutegeera true colors ze zennyini entuufu kakati ebintu bizze bibaawo okuva Honorable Mathias Mpuuga bwe yafuna ensonga ez'obutakkaanya n'ekibiina naye ensonga ezaava ku miliyoni ebitaano zebe bannaffe ze baatuuma service awards oluvannyuma yafuna awaadi bannayuganda mu kumujaganyizaako tebaajaganya bagamba awaadi nfu so ensonga ye bwe yajja eranda waliwo ebibuuzo bingi ansanga ntono era mu lutabaalo olwo buli muntu yanoonya twala bangi buli abamu nga batekinza site abantu netandika olaba emyoyo gyabwe abamu nga basigadde ku nkola y'ekibiina principles z'ekibiina bwe zigamba abantu aba ne bagamba nedda ffe tujagera n'omukulembeze atukulembere eno mu paliyamenti kubanga ffe ate gwe tubadde tutambula naye era ebintu emu yabadde atulambika kakati mu bantu abo era twabalaba bangi naye zanero ebintu nyina ekigambo kyetera okwogera ffembi naawe tuyina politics of positions ne politics of service delivery kakati mu Uganda abakulembeze betuyina almost 98% they are leaders of politics of positions politics of opposition and politics of position nedda it's not about only being on opposition because betusinga okuba nabo ku ruling government abatwala obuyinza era they are dealing in politics of positions so there is no service delivery position kyali nti ku opposition there is a politics of opposition or politics of position exactly kyokate mu politics wonna ne wera politics of service delivery and politics of positions. So 90% 98% of ba leaders betwina mu gwanga lino badilinga mu politics of positions not politics of service delivery kakati mu multi party system je tuli mu gwanga Uganda mu multi party zonna ne munsi yonna omuntu nga tannalowooza ku politics of ye amufuga ye ng'omuntu ku individual level kubanga bwe tuba tutambulira mu bibiina olina okusooka n'otambula n'ekibiina ekibiina kyo kyokkiririza mu principles zaakyo ze ziriwa kubanga ebiseera ebisinga bwe tugenda mu bibiina by'obufuzi
ekibiina kikeera ku makya ne kifuna omuntu ne kigamba gwe Jamiru Muwada Serunjoji Jamira n'abalala muzze ne mulaga nti muyina interest okukiikirira ekibiina okutwala mandate z'ekibiina mu kifo bwe kiti era ne balondamu mu bantu abo ne bagamba okusinziira ku byemuyina tulabye nti Jamira yasinze ku bano era Jamira ne bamugamba katukusumise nga bola bagamba okusumika tukusumise gwo tukwatiddwa omumuli mu kitundu kino era gwona alaga mu kitundu ekyo amaanyi gaffe ne we tuyimiridde principles zaffe n'ogenda kwe tukomishoni nekuwandiika naye era n'oba n'akabonero ku lunaku luli lwe balonda akabonero ekifaananyi kyo wano ku layini kirepresentingibwa n'akabonero ak'ekibiina saakabonero gwe ng'omuntu kubanga omuntu olina maanyi g'akabonero njagala abantu bakwotinge bulungi ebintu ebyo tebajja gamba nti azanero murasita kabagire naye nange nina akabonero ne bagamba omurasita tujja mulabirira ku nviiri tulimulabirira ku nviiri no mu electoral commission bagamba zanero ajjidde mu kibiina ki nti national unity platform eyina akabonero kinti ambuleera nti Serunjoji nti waaki nti wa NRM akabonero kaki nti bus era bagamba mutiikinga ki tiikinga ambuleera tiikinga basi tiikinga kisumuluzo tiikinga ente tiikinga etaala n'ebirala tiikinga ekikonde kati mu multi-party system zibanga kirabu za mupiira nti an individual tasobola kuba na maanyi gasinga club nkuwa ekizampo Ronaldo bwe yakeera byonna yali abikoze yakawangula Ballon d'Or emirundi etaano yakabeera omuzannyi w'ensi yonna emirundi miyitirivu topu sikowala buli kimu akikoze atebe mu Champions League ye topu sikowala mu Spain akubye amagolo n'agamalayo mu kalenda ye abiwangudde naye bwe yajja ku Man U nga balesa omutende sina kati akyabakaabi akayirigombe Ronaldo n'amulabirawo Ronaldo bwe yamulaba hey. Timu negamba nedda sebo Ronaldo oli omu ne dressing room ono yakola ki yagifuga kakati mukulu n'owakwali tuguze sente nyingi nyungu lumusala sasulwa mungi mukulu katukutunde tiimu eno esigaze mirembe kakati byebifaanana ne muzino example nyangu Muhammad Salah juzi bali bamuyingizaayo nga puulu bagiri bubi n'ayomba n'omutendesi n'atuuka ne ku tachiraini banene bamukwatako naye alina okuddayo n'ateesa n'omutendesi n'amuwa omupiira oguddako bulamba ekyasala tekyawaawaala nnyo naye kya Ronaldo example nungi kubanga yabeerawo ebbanga ddene nnyo abantu ne bagitegeera so kyekifaanana mu bibiina byaffe ebyobufuzi mu nsi yonna si mu Uganda wokka wabula mu nsi yonna zibayita multi-party system newankubadde mu Uganda amazima gali nti tetwali tetunatuuka kugenda mu multi-party naye olwokuba nti zeziriwo kakati tufollowinga ebyo abakulembeze bonna abali mu bibiina by'obufuzi leka nkuwa ekizampa endala kino ekiri mu NUP mu kisoose okubeera kyalabikako mu NRM ewaali abakulembeze beafrika bafuuse ab'ekiwagi bebayita babayita Rebel MPs mwemwali Tinkasimire mwemwali Mbwatekamwa Sekikubo n'abalala bane muyanga Senyongo bana ne gundi yali omu ku bono wa Kampala Nsereko Muhammad Nsereko era n'atuuka n'agamba nze sikyali na ekibiina n'akivaamu n'afuuka independent kakati ebyo byongera okukulaga lwaki abantu batuuka mu mbeera egamba nti they want to be independent independence kyetegeeza omuntu agamba nti olumu ebikoleddwa wano nyinza okuba sikkiriziganya nabyo naye ideology y'ekibiina ekugamba etya era byoyogera byansa kubanga tusobola okugamba nti kale bali batinkasimire baali balaga nti ebintu ebikolebwa gavumenti services n'ebirala si byebyo bye batembeeta nga basaba obuyinza okuweereza bannansi tusobola okubagamba nti munna ebo kale ekintu kyabwe kyali ensonga yaabwe yali solid you get my point naye era ekibiina kyabanyigiriza awe mbadde ŋŋenda nti ekibiina kyabalaga amaanyi nti nedda newankubadde muyina ensonga zimwogera nga ntuufu
service deliveries nebirala je bina akomekereza mu runaku lumwetagera mujja kwetaga amanyi ge kibina era bakomekereza bazene bavunama tata tata yefe bana mu nyumba tutera okulongosa olujja wotali abantu bagamba enare mu yesinga nabagamba abana bange kale mbalabye namwe mukyayina mubadde mukyayina kumanyi bitundu muwereza bulungi mujjeko wano mwayogera ebigambo ebitakwatagana ku bubbi bw'ekibiina n'ebirala kadi ziizo naye okuvayo baddayo tekakyayogera namaanyi emibagizaako zipa okugjako ovuleeti wali ogwenda bya afa ne sipiika era supiika tebafa namwenye yamwenye kirala ate ono sipiika era ekibiina yakajijoyininga bamulabanga nyokama kubanga ojjukira bulungi sekikubo yali bagalana yalegala kwa simawo na kwa sipiika so kakati bwekidde mu bibiina ebirala tubadde tuwogera ku current party eyina obuyinza n'ebizibu byayo bannayuganda babimanyi naye bw'ojja mu party eyina omumuli gw'abantu almost ebitundu 70% ebya bannayuganda abalowooza nti the country need change ne bakuwa obuyinza ng'ojjidde ku maanyi ago ge bagamba nti g'abantu n'otuuka ku bintu ebisinga okuluma bannayuganda bannayuganda ne bagamba nti buli bwanguzi nga byebisudde eggwanga lino mu ntata gwe n'ogamba akikoze ate ffe gwe twebaka naye ekyokwebaka kankiggyewo nti akikoze ssebo ffe tumuwagira emirundi 10 ku 10 temwina kye mutugamba mwe bannansi buno obusente ebitaano alidde nnyo butono nnyo ku levo ye omusajja w'ekitiibwa tebamuwa 5 million aba alidde nnyo bannansi ne bagamba nedda ssebo oyagala tukuwa eri totegere ndi olidde nnyo ffe ebitaano by'oyogera ffe tunoonya 2000 zigula haafu y'akawunga ke tuliisa famire mu lunaku ffe boolaba tulina na panada abaana baffe balwala omusujja ne tutafuna na kapanada mu ddwaliro ebyo ebitaano bw'obiteeka mu ddwaliro omanyi byeriba litugaseeko omanyi bameka abagenda okufaabagayiddwa olw'15 ezitalina zigula fansida wa musujja ffe munnange eno omusingi ffe tulaba mungi olina taata oba maama w'omuntu oba omwana w'omuntu gw'otaasa obulamu okitegedde ebyo ebitaano bye mulaba abakulu ffe ng'obikutte n'ogamba nti wabeewo abaana abasoma wano abaana basomera ddala ne batuuka ne ku yunivasite naye ngaoyo omukulu agamba kano ka service award omukulu tuwebaza akoze nnyo emirimu ogikola eddaani emirimu ogikola eddaani era bakusasula ebakutuma ebyo ebitaano omanyi baana bameka abawala abayinza okusoma nga piriyodi zize n'abambala ennaku 4 ne bagamba nti district bagiwadde paadi ziteri mwana kusigala waka lwakuba ali mu mwezi kakati ensonga ezo gw'omukulembeze weerabira bano abaakulonda mandeti gye baakuwa n'obulamu bwe balimu gwe n'olowooza nti bo abakutumye tebategeera bulungi obalabanga bo mulinga abali mu levo yeki which is impossible kakati abantu baagambira nedda ssebo tubalaba mutandise okuva kuki kumulamwa mutandise okunyooka naye tetubalinaako obuzibu bwe muba nga oli gwe tulwanyisa enkola ye nammwe gye mupiikinze ffe amaanyi gaffe tugamanyi we gali era tubalinze mu 2020 katubakwase katonda babeekwasa baagamba katubalinde mu 2020 kuba basooka ne bateekayo omuliyo ne bakyumika ne bakyomeka ne bakola ki ne bagamba kale kirabika kati we tubafundiza wakoze ki wakomye ne betugamba katubajjeyo eri tetukiyinayo maanyi kakati ffe katubalinde mu constituency zaffe emyaka si mingi wetwatusobodde okumiikiriza emyaka 4 ate gwe weetaano ebiri ginaatulema ne bagamba it is okay but we are waiting for you in 2026 mu constituency zaffe gye mwatuleka gye mujja otusanga kakati abakulu baayogera ebigambo bingi omuntu omu gwe nalaba nza nmazanerwe kankubula esitera nnyo kukyawa bantu naye omwami o tebandeke sitera nnyo kwagala ku discussing individuals that's not me none serious note tebandeke kamwogereko omwami yanyiizaamu
He speaks good English. Ayogera oluzungu lulungi. Si luli olwaba eriti si luli. The good accent. No. Kyotegeeza. No, he is a land fellow. Yes, he's a land. Era omuntu okuba emupya aba yasoma. No, njagala okyawulemu. Ebintu ebyo. Njagala okwotinge bulungi. Ale okubeera emupi toba wapitu. Waliwo bemupi abalina qualification ezibatuusaayo naye nga they can't speak ku floor ya parliament naye tebandeke agera bulungi and they can discuss something mu actual manner n'akigusa so namulabamu nze namulamu obwesige kubanga ne mu kusooka nga tuli mu campaign ziri yakola bulungi y'omu ku baateekawo embeera gye nsuubira nti yagatta ettaffaali ku kibiina nakyo ne kimugattako naye waabaawo ensonga zino yali voko nnyo ku nsonga z'ekibiina ng'atambuza bulungi naye mu mbeera eno yalaga ate obunafu bwe nnali simusuubiramu n'atuuka n'okulumba ekibiina ng'agamba obukulembeze bw'ekibiina simanya kibiina kirimu abasiyazi simanya biki I felt so bad ne ngamba this gentleman getting the soul low kitegedde kubanga zanero bwe tuba tuli multi-party system ng'ebikiina kye kyakuwa kaadi mu mbeera yonna oyina atlist okutunulirako ku basiniya bo n'olaba bakola batya newankubadde abamu baavuluga era n'okunanaagira kwabwe kwali si kunanaagira nnyo kwali kale kuli awo abamu I'm talking about Tebandeke in particular to vola mujeyo kubanga namulabako ku shows nyingi political shows ekwenja ulo nga futi yanka nga ati oba olaba kulembeze abamu esiga ne bamuwa card ushitegede kakati abantu ngaabo cause he was a newcomer yali baddaki twala obuvunanyizwa namanya nti nebe kibiina kikoze ensobi there are things we search na kuogera mu public nga tusobola bisootinga nga bwali mu kukyogera kati nti twetaaga okuteesa mu kibiina waba waliwo ensonga kati byakola kati yalibadde yabikola way back kakati ekyo kyamuzisaamu obwesige ne ngamba nedda omukulembeze si bwati bwe yalibadde yeeyisa naye katugambe oba yali junior yali tamanyi kyakukola nga bamukola ki bamutaddemu oluseke bamusika baali bamusika oba yali asika mu luseke baali bamusika ndowooza mu luseke naye tekyali kya bugunjufu so mu mbeera yonna naye nga ebintu byonna saagala bannayuganda beerabire nti abakulembeze baffe abajja nga balina omulamu ne batuuka nga boogeza ebirimi baba ebiseera ebisinga batandise okutunuulirwa ne bannaffe abali mu buyinza nga babasikiriza baba batandise okukomba ku mubisi baba batandise okufuna engeri gye babakola ki gye babazannyamu sipo lingi so embeera eyo eyongera twennyamiza ffe ababa bawadde mandeti mugende mutukiikirire tubawo emirimu owulira ng'ate ffe tetulina mirimu tubawo emirimu ne tubawo obulamu obulungi ne famire zaabwe ne bafuna buli kimu kyebabadde batafunangako so kakati bw'okeera ku makya n'olowooza nti kyetukuwadde tekikumala n'otandika okululunkanira ekinene ekisinga ffe tukulinda emyaka etaano n'okomawo ne tugaba mukulu akantu kaffe ke twakuwa katuddize nina omubaka omu ekyo kyogambye nti ntubawo emirimu n'obulamu obusinga waliwo ababaka bangi abayingira paalamenti nga tebagulanga wadde ku vitizi kubanze ennaku kwe nalaba yali agula emmotoka ennene ate nangamba njimufulumizeeko ng'agikoonye geeti abulamalawo geeti ya lediyo nemubuuza onalebo kikiiko ye owaye nina dureva wange naye leero teyazze naye ng'afuluma bufulumi rivaasi entegeera noono singa si paalamenti kakati bannaffe mwali baddeko abasiimu n'abamativu kwebyo bye tubatuusizzaako mukimanyi bulungi nakyogera zanero ne mbagamba if we are trying to deal with the opposition ekwata omumuli wano mu Uganda kyonna nyingi ba myaka 15 kwa 2 kakati muba mumaze okufuna blank check nga gw'ogenda okuteekamu kyoyagala kakati kikujjako ekyokusigala ku ndowooza y'abantu n'omuntu akulembedde ng'olaba tavudde ku mulamwa agezaako kulaba ng'asaggula musobole okubeera obulungi kuba amazima gali nti ffe bannayuganda tetunnaba kubeera bulungi naye mmwe tubawadde omukisa mu okubeera obulungi ne bw'ogenda ku makya n'ogamba nti ovudde awo
Already oba omaze okufuna omukisa gw'okubeera obulungi ne famire yo. Ate nga ffe tugubawadde. So mwali badde mweyisa bulungi. Abantu abo tebandeke ne munnono weekabonera. Gwe nakugamba nti ne bamusimbako muganda wange oyo twesasola omu kuba n'amutta. Oyo naye atandise okwagala okudda. Anti mbadde nkugamba abaayogera ebigambo ebityobola ekibiina nga babyogera direct. Nga boogeza ebirimi. Naye kiddayo ki kino nga waliwo abantu besaagala bamu ku discussinga nga Honore Muwanga Kivumbi kubanga ye ebintu bye teyayogera nnyo nga bano teyayogera ebintu bye nze I believe yalina obutakkaanya bwe era ono bano batebandeke baali badde bakoppa nnyo Muwanga Kivumbi ne Honorable Nambooze inedde soko linde katono inedde ng'okkiriza nti waliwo obutakkaanya bw'owulira nti oli mu mativu. Omuntu yayogera gwenzijukira yali gundi yayogera yali Honorable Segona. Ne Honorable gundi yalina settlement yayogera naye yali teri direct. Otegede lacho volaba. Ate ye by then era yali busy nnyo mu bukiiko bwa parliament. Muwanga Kivumbi. Kubanga yali mu finance uwasinga obubbi. So twali badde tulowooza bano batebandeke baali badde beebuuza nnyo ku bakulembeze nga Honorable Nambooze kubanga nze nsuubira buli kimu akirabye. Nze kyenyinza okulaba bannaye madamu ticha era yayolesa obwa madamu ticha mu situation nga nupu ekutta omuliro mu kuyuuga nagamba tunuulira nnyo Nambooze. Nambooze yazannya kaadi eri gye bayita maasi. Wasooka n'oŋŋamba. Oba waliwo abaali baŋŋamba nti akabinja konna nga bwe kaava mu DP. Nze nayimirira ne nkugamba bonna abantu abo tebajja kgenda ne Honorable Mathias Mpogo olw'ensonga. Ate satende buli muntu aba ne ideology mu byobufuzi yejakkiririzaamu. Abantu abamu babonyebonye ne bakubwa ne bafuna n'obulemu ng'abalala tebabufunangako. Kati Honorable Nambooze ye ng'omutasobola kgenda mu nsindikagano z'abantu abamu. Nga tebalina na buzibu baali bafunye mu byabufuzi wabula nga bo bali kaweweevu. So asobola okutuula ewaka ye ng'omuntu alina experience n'asalawo ku next move ne bye yagala akole. Era of late walabye Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'awanisa omukono ku kibiina ng'agamba madamu ticha nze mulina. Madamu ticha. Kitegedde? Kalulu kange okalina mwalaani. So wanze ndi mulonzi we. It might take us time okufuna obuyinza nga opposition. Naye tekijjaawo bakulembeze bansa kusigala nga balina ensa. Because abo be balina okukiipinga rhythm okubanga etambula abantu obutaggwamu maanyi. Just imagine if Honorable Kyagulanyi had not come. No, let me give you another example. Semwogerera omugenzi teyafuna buyinza nga president wa DP n'abamu ku batandikawo ekibiina. Oba kubamu bafawunda b'ekibiina abaddala. Naye yafa n'ekitiibwa. Teyafuna buyinza naye yafa n'ekitiibwa. Goloza lwaki abantu baali badde bamwogerako even those abali mu gavumenti bamwogerako with respect. Nga bagamba teyakeera lunaku na lumu kulabikako nga ebigambo ayogeza kirimi. Yali a man of principles. Nga atambulira ku miramwa. Nga amanyi kiki kye tulina okukola. Yali opposition wa ddala. Kati bano bannaffe abazze mu bigere byabo abavuddewo balina okufuuka bafuuka ababyokulabirako. Tojja mu kintu ky'otasobola kutembeeta na kutuukiriza. Bannayuganda bakooye. Bannayuganda bayita mu lumi. Kati gwe oyagala obazannyireko okozesa ekyo kye bakkiririzaamu. Kozi bannayuganda ideology eri mugamba. They want change. Bakooye abantu ababba ssente z'omuwi w'omusolo ne baziswala ne bazikozesa bye baagala. Kati gwe oba tosobola kuyimirira nabo mu nsonga ezo kitegeeza don't come okugula bye balowooza no you get engaged nabo. N'otuuka n'okusaba kaadi yaabwe ne bagikuwa n'otuuka n'oyogeza ekirimi. Abantu abamu bajja kufuna zanera obuzibu. Nkubuulira. Abantu abamu bajja kufuna obuzibu naye nga babufuna ku bantu obirabyeko mu nsi endala. Tokozesa bantu kubafuula madaala for your personal interests and gains. Kubanga abantu bajja kwekyo abakoowe era nkuwa example otera obirabe eyo omubbi nga abbye ennyo ku kyalo ne bamukwata
abantu ne bagamba neddo temutwala ku polisi gugweremu awo bannayuganda bajja kunyiiga batuke kweyo embeera settlement yange ogitegedde ngitegeera bannayuganda busobola okukeera ku makya ne beekyawa n'osanga nga banyiize ne batuuka kweyo embeera gye tutasuubira kwagala kutuukawo so bw'owulira nga tosobola kutambuza bantu kintu kye baagala teweetabaamu toweetaba mu bye baagala don't use them okubafuula ladda gw'okutuuka gy'oyagala omale olisuule bw'oba osazeemu nti oli wa NRM nga gy'oyagala okuweereza be real gamba njagala kubeera wa NRM straight beba abakuwa bakuwe kubanga mulimu era aba NRM be balonze abantu nga babalonze ne bakkiriza ntubalonze munaye bajja tufisiza nga batufisiza newakubadde system tekola kati najja tusasulira ku supervisor w'abaana basala naziteekawo naziteekawo kati omun oli ali eyakulaba tulaba ritaani yaawe nga badda badda mutima kigga olowooza wokuba mutooki batunuddeyo ne bagamba omusajja amaanyi gakyali mangi we tutaabe naye kaweddemu kaweddemu dda some of these politicians oba abamu they are coming back inside to disorganize from inside okuleetawo akavuyo ebyo tosobola byonna bwetabitunuulira anti some of these politicians are juniors abamu balowooza nti they can play it around basobola okuzanyazanya obuzannyo bwabwe ne bafuna akasente gye bakafuna bakomewo beebuzeebuze wali we wagambiranga nti buli muntu ajja kufuna switch emuteekako okitegedde nga bakkiriza ne bafuukako switch at some time olw'amabanji oba naki ekirala tokyerabira leka nkuwa example ya yoli oweegundi Chris waliwo example y'ono Jimmy ne Kagabo bano ba Jimmy ne Kagabo be bamu kubaasa okukulabikira ddala nga bagamba ekibiina kya Nuupu bakivuddemu tebakyalina kye bakyagaza naye bw'oba okyali mu kibiina kya Nuupu ng'okyalina ne kaadi obanga ekibiina kibadde kirina kuvaako n'okuba tooki mu Jimmy ne Kagabo osobola okulaba future yaabwe mbyobufuzi n'omanya teriiwo kakati bw'oba okyalina omukisa ogusobola okwetereza n'okumaweeka ogamba bali abasajja baggwerayo naddala nga tunatuuka ne mukalulu kaddako kansooka enkubuuzo oyogedde ku Jimmy ne Kagabo Jimmy oba Kagabo bagamba bagenze mwemoke olwa services ze babasuubiza onzigyeyo mangu mbadde njagala nkubuuze kankutwaleyo onzigyeyo mangu anti we mbadde ndaga njagala nkubuuze mu constituency zaabwe waliyo hospital meka oba masomero ameka amapya MK ge bataddemu nti kati wetugenda wali mu 2026 bajja kugamba nandiyefaawo abagamba abaalabirawo nga byakatandika ndowooza eddwaliro muliraba kakati mwami Museveni ne banne abamuli ku lusegere nakugamba kye bayina kaadi zaabwe zibabeera wa ku kifuba waliozanyeka amata n'ogamba waliwo antunulamu kakati mwami Museveni tebatera mutunulamu okujjako mwami Kyagulanyi yatandise okukola ekintu ekyokwagala omulabisa naye ng'era kaadi ze tezitunuddwamu kakati bano bannaffe ba Jimmy ne Kagabo babuzaabuzibwa oba beebuzaabuza babuzaabuzibwa naye n'ekintu ekirala kyenjagala okugamba ky'oteerabira nga Nuupu estruggling okufuna ekibiina from people power to NUP process eyo yalabikibwamu abantu bangi abajja mu kibiina kya Nuupu ne bafuna cards naye nga ebigendererwa byabwe agenda yaabwe teyali ya kibiina nga bazze kutabangula ng'abamu they are financed with the current regime kakati bannaffe nga bw'omanyirizi people enkola yaabwe ya using and dumping some people will always be used and dumped Kagabo ne munne omanyi lwaki ennaku zino basirise okuva mwami Muhoozi Kainerugaba bwe yafuuka CDF waleze mu balaba ku platform yonna nga boogera
yenkola ya Museveni yeyo bakozesebwa ne badampingibwa era okuva ebaalonda Muhoozi Kainerugaba lugabo okubeera CDF bano abadde boogera ennyo nga baataakinga ekibiina batandise okudda mu their normal senses baali bamanyi bagenda kufuna ruutu eri mu kibiina kiri kye baali basuubira okukola ekya Patriotic League of Uganda nga bamanyi Muhoozi agenda ne kuba ne ku ballot paper mu 2026 waliwo tetunatuukayo asobola obeerayo waliwo yakubyeyo tooki n'azuula nti ebyaddala tagenda kubaako anti nkubuulira so abaami abo omulimu gwe baali batembeeta baabaleka ku jjirikiti kakati kyovola bano bano nabo abamu babadde bakozi nga bali mu kutembeeta ekyo nga basuubira wajja kubaawo embeera eyakola ki ebatwala so mu kifo kino kye tuli mu kwogeramu bannaffe balowooza nti they need to come back baddemu bagule obuganzi baddemu bafune cards ekibayita politics of positions tubakole tutya kakati era kiddirayo ku bantu tubatunuulire nankaliriza eriisa ejjoji tolibajjaako ne wembanga siriiwo naye kiri kitya ekibiina kya Nuupu nakugamba liomu nti kyafuna obuzibu naye era nkiwa credit nti mu bbanga ettono era kyasobola okufuba tisi ebitundu 70% ne kyaidentifying abakulembeze abatuufu temubulamu kaasa oyo owaba jime owaba akagabo owoona owekawempe omumanyi owekawempe mukwano gwo gwewasanga ku nnyonyi Babashir toyagala mwogera nkulaba emimwa mukwano gwange lwakubamusanze ku nnyonyi anti nkulaba toyagala mwatula linnya akuyisiza bubi nga mwogeddeko akuyisiza bubi Bashiru nga mwogeddeko yali akola ku bukedde ne NBS Bashiru abakasa kakati tebabulamu naye era ekibiina kyafunamu abo abaddala abafubye okulwana okulaba ng'ekibiina kisigala nga kitambula naye ekibiina kati kibadde n'emyaka emeka etaano 5 years era time kati gye tuli 5 years esobola okuyamba ekibiina okwaidentifyinga abakulembeze ab'ensonga ate sizoni eno mwe badidde nga tuli mu kuwandiisa kamyufu akaddala akagenda obaawo okitegedde era ekibiina kimanyi bulungi I'm very sure and secretariat ekoze omulimu ogumala okuzuula abakulembeze abaddala ab'ensonga abagenda okuvuganya mu bifo ebyo n'ebyobukulembeze ku levels zonna mu ggwanga era ojja balaba kakati era omukisa gugenda kuddayo eri ekibiina kigenda kukola bwe kiti kigenda kuddayo ku ground mukama wange kijja kubuuza abantu nti ono munne mwamulonda naye bwe tumukubamu bwe tumuweyinga ku gundi wuliriza ebigambo byange ebitundu bivaamu amaloboozi ojja gawulira kubanga tekiina kye kigasa kibiina kukwata muntu nekimuwa kaadi nga talina maanyi ku ground gasobola kuwangulira kibiina kifo badde ngamba ku mulundi guno bwe baali bajjuza okufuna kaadi simanyi oba bafuna kaadi bagamba ku mulundi guno ekibiina tekigenda ku appointingira bitundu baani abagenda bakiikirira kagenda kuba kamyufu bantu mu kitundu kusimba mugongo ekyo kyentegeeza kyentegeeza kyembadde tegeeza nti tekiina gundi anti abantu bagenda kulonda naye n'ekibiina kibaako n'omukono omulala kubanga obukulembeze omuntu kwaita obukulembeze ekibiina kisobola okuddira abantu n'ekibaawo omukisa naye n'ekibiina kiteekateeka okitegedde kiteekateeka kuba basobola okukeera ku makya ng'oyo ali ku gulawundi yaguza abantu bonna abasobola omuwugira tobeera mu NRM kati ebyo tobyerabira nti okugulira era kubeerawo so naye ekibiina kirina okulaba amaanyi g'omuntu weegali ku gulawundi kakati bano bannaffe bajja bateeka ku weighing scale bagambe naye omusajja ono ali worth being a leader mu community eno naye ng'oggyeko n'ekyo waliwo n'ebirala birina okugoberebwa kubanga waliwo abalala bajja okugyamu obujja nga tebajja muwa mukisa gwesimbawo
nga ne kamyufu bajamu ne kamyufu yatajja kamyufu ngatajja kulabikako boze chimina chisigaza mande okuselectingani abera kamyufu exactly ngatajja kulabikako kamyufu nga bwaizo kulabikako kamyufu lichimu chinzo kuononeka ne bagamba sebo okusinzira kubanga chibina chikola chi bakuita kola chi kivetinga ne bagamba jami gundi sebaduka gundi serunjoji one mpisaze yavadda ku nkola y'ekibiina ono okusinziira ku bisaanyizo bye akyakolagana n'ekibiina ky'NRM netawaddeeyo okusaba kwe kulaga nti ne kaadi yagizzaayo ne bagamba ono atubadde tumulaba badda tuliira munda ebbanga lyono agitwala ku sekuritariyati yaki ya NRM so kaakati ebyo bye bigenda okubanga bikolebwa naye ekyomukisa nkugambye nti ekibiina kifunye omukisa emyaka etaano to identify those leaders abensa abajja okuyimirira okay kati abakomawo ndowooza tubalekere kiri tubatunuulire n'eriiso eriiso ejjoji era ne ku ground ffe abalonda tujja kubalaba tujja kugamba nedda ssebo oyo tubadde tumufollowinga talina kyatugamba ekiro tubadde tumulaba mu woteeri ng'anywa nabo ng'alya nabo ng'ayambala gomesi n'agiyingira state house okitegedde oyo takyasavinga interest zaffe ng'abantu b'owansi alina gw'asavinga waliwo omuntu ogutambula monitor yeyagukubye 7 new political parties in the offing ahead of 2026 elections ebibiina musanvu ebipya ebyobufuzi bye bigenda okuba nga bijja mu kalulu 2026 ate si ebyakamanyikibwako ebibiina ebyo lwaki nno mbyogeddeko lwakino these include the National Foundation Party, ndoza NFP, National Foundation Party, the NRC, the National Revival Coalition, the National Anglican Agrarian Party, People Power Front, awa domo lama. Kakati. Then waberawo, Shine Uganda, Uganda Prosperity Party, and the National Economic and Redemption Party. Ezo zonna party musanvu zijja. At least the monitors is highlighting nti ezo ziri in the making. Sigadde nnyo wali eri ku People Power Front. Kakati, then wano nnyo kibiina kye sirabamu. Siraba Piero yu. Kakati, walo ke mbadde njagala okutuna wano kenna noti nze wano. Kakati ekyo ky'obadde oyogerako kyennyini ekya gundi zino pati empya ezijja pati zino omusanvu olwedde ziri registered zonna gye ziri mu electoral commission naye point eriwo waliwo weetaaga okuba nti weetaagawo confirmation waliwo ebigendererwa ebigattako ebiralo ekibiina okikonfaminga waliwo gye bayita okunoonya emikono mu ggwanga lyonna kati ebimu ku bibiina bino kyebitannaba kutuukiriza kitegeera oba kyenkugamba nkutegeera kakati ebibiina ebiwandiise sigenda kwogerako ku byonna bino neŋŋenda kulondobamu nkuwe n'ensonga z'ennondo byemu lwaki mbironzeemu ekibiina ekisooka tulina okumanya ebibiina bino ebigendererwa byabyo byebiriwa mu Uganda oba mu nsi eronda nga esinziira mu kye bayita mu nkola eya demokurasiya oba ebibiina ebingi we tubadde wano mu Uganda Uganda erina ebibiina ebiwera ndowooza 22 mu mmeka 22 n'ebigwamu tebituuka kubanga bagamba bweba registeringa bino omusanvu tugenda kuba n'ebibiina 33 ebifure registered kitegeeza tuyina 2 mu mmeka 2 mu 6 ebiri fully registered naye ebigendererwa by'ebibiina bino buli kibiina kiina kitandikibwawo ku mulamu ogw'enjawulo ebibiina ebisinga ebyewandiisa ebijja n'abakulembeze boolaba abajja ne beesimba tubirabyeko nga wabayo ensonga lwaki bazze omulundi oguwedde twayina gwe bayita Katumba Oye
Katumba Oye ye yali omuvubuka omuto eyasinga okulabikira mu kalulu. Naye ng'ojjukira bulungi nti omulamwa gw'akalulu akaali kawedde gwali gufokasinze nnyo ku bavubuka. Ng'eggwanga bwe liri nti olumose ebitundu 75/10 bavubuka. Katumba Oye yajja kujjawo kya Bobi Wine okubeera yangesi. Exactly. Presidential candidate mu Uganda. Nene ekyokubiri balowooza nti ajja kuzannyazannyamu awo ng'omuvubuka apuulinga ennamba z'abavubuka n'ekirowoozo ekyo. So ekyo Katumba yakikola bulungi ekyokuba nti omuvubuka omuto asoose era n'azannya obuzannyo bwe nga bwe yabuzannya twamulaba bulungi. Ojjukira bulungi mwalimu omukyala gwe bayita Nance Kalembe. Kalembe. Nance. Omusogo oyo. Omukyala omuto oyo yali alabika obulungi yakiikirira abakyala. Era mu bendobendo ly'ebusoga. Ebendobendo ly'ebusoga nga balowooza nti omukyala ajakera ku makya agambe afe abakyala nga tewali atukiikiridde. Mulimu abalonda nga balonze jenda. Kuli n'agamba nze nja kulonda mukyala kijja kikole ki? Kijje. Abamu bajja from because balina kujja from regions. Era waliwo yagamba fe abasoga naffe tufunye atukiikirira. Tujja kulonda omusoga ate tuli bakyala. Kati Nance Kalembe naye n'afuna eyo gundi eyo. N'abalala twala bawo abasumba. Otegedde? Yo musumba yali akubira bali babiri. Mu super custom. Bali babiri. Kakati oli n'agamba tubateekemu n'abasumba. Waliwo abatajja kulonda current regime oba abalala. Naye osobola okugamba nze kanonda omusumba kubanga abasumba nabo bakomandinga numbers. N'ebirala. Era bano abakulembeze abajja okuvuganya ku bukulembeze obw'enjawulo bajja nga bayina ensonga lwaki baleeteddwa. Baleetebwa buleetebwa? Tebeereeta? Kati gw'osobola okuwumbulira bw'otunuulira Katumba Oye. Y'omu ku bawandiisizza ekibiina ekipya. Alina ekibiina? Ekibiina kya Katumba bakiyita National Revival Coalition. Kino ky'obadde oyogerako kibayita NRC. Ekibiina kya Katumba Oye National Revival Coalition. Oseka. Kyekyo. Kyoba olaba nkuleeta okubeta oki mu nsonga. Kyekino ekibiina kya Katumba National Revival Coalition. NRC Katumba Oye. Kakati waliwo ekirala kino kye twogerako kye bayita era Katumba bw'omutunuulira bwe tuba tugenze era agenda kuddamu kino akisirise. Ajja kuzannyazannyaawo era akyali muvubuka muto after 5 years era ojja mmulaba. Kakati waliwo kino kye bayita People Power Front. Ekyo kye mbadde nsinga okwagala ekyo. Ojjukira bulungi mwaka gwa 2020. Ekibiina oba ekisinde kibayita People Power Movement. People Power, Our Power. Mwami Kyagulanyi ne banne. Ye wingi ya NUP y'abavubuka. Muno nga tunagenda mu NUP. Ekintu ekyo kyatandikibwawo nga kikuŋŋaanya abakulembeze abaali basuubira bonna nti gavumenti eri mu buyinza. Tekyayina gy'esobola kwongera ggwanga lino mu maaso mu bintu by'enkulaakulana. So all walks of life abaali mu bibiina eby'obufuzi eby'enjawulo ne bajja beegattire mu kisinde kino. Mwalimu ba NRM, mwalimu UPC, DP n'abalala batalina biina bya bufuzi. Kakati ng'ekigendererwa kyali kyagala nti batufu kino ekisinde bakirejesalinge ng'ekibiina ky'ebyobufuzi kivuganye. Ojjukira bulungi baagenda okutuuka ku Electoral Commission nga tuwulira omwami Balaam Barugahare ne banne nga bakirejesitalinga. So baali baregesitalinga linnya People Power singa political party naye nga baregesitalinga oba bagiyita URSB. Anti bye nkugambye nga bagamba yo NGO. Ebyo ebigambo byonna bisobola okwogerwa mu gavumenti eno. Naye nga fact is baali bakitutte. Kati ebyo birala biba byakubuzaabuza simanya muleme biki. People Power baali bamaze okukola ki? Okitwala ono yakigyewa. Kakati kino kyanjawula nti kuliko front.
Sebo. Tugende maso mpola mpola. Kakati chigambo people power. Erinya nakati lero lichawuli likanyo matuga abantu. Nebwe chomanya buli kasera. Entegera ya mu nsi tefaanagana. Waluwa jyo kutuka ku ballot paper yenga wanala people power. Tajja kusoma chindako. Tajja kusoma chindu chidala chindako yaja kutikinga butinzi people power. Soka. Kana bubi kagala kunte kako people power. Otya nyo nawo. Tugende. Okitegedde? Nga tajja kutunulya chintu chonna wabula ekigambo people power nakati kikyali matu g'abantu kivuga. Nga ye kasita analaba people power. Anti people power kivuga okusinga nopo. Eh. Okitegedde? Ku ballot paper. Nga ye bwanala people power. Tajja kusoma kirala kyonna. Agamba people power yene yaffe. Ave agambe banne nze natikinze people power mugambe aya wakoze ensobi. Okitegedde? Wabadde olina kulonda NUP. Kakati awe tuli. Era bino byolaga byolaba ng'ebiri mayina. Mu kulonda biba very important. Kuba omuntu basolokera ku makya nga bamusinze obululu mutwalo. Naye ng'obululu omutwalo bwebwa difference yabadde yakyo ekintu ky'olaba ky'ogamba nti people power kyebakiita Civic Education and Electoral Commission teyina okukola. Nti waliwo omuntu ajja n'agamba nze mpagira Museveni. N'akuba tiiki nga mpanvu alage nti ayagala nnyo. Negwa mu NUP. Negwa mu NUP, negwa mu FDC, negwa wa. Kanona hizo laba nti people power. Natamanya people power kyeki. Ye n'agamba people power, our power. Our power. Natiiki nga. Nagamba nabyeko ne nupu bombi nabawadde. Kitegedde. Najja nati kati muba mufiiriddwa. Muba munyaga bombi nabawadde. Nalonzo wa people power neno nano wa nupu. Bonna wadde bankole. Era omwami ngo bayita Achilizi. Mukaji. Yomu kuba kulembeze mu kibiina kino kibayita people power front. Bala mwaliwa. Bala mutebajja muleta. Kozi kati. Nego bayita Mukaji. Yabadde agamba ebige egundi emirimo gy'ekibiina kino gyayimiriramu. Gyayimiriramu gyakolebwa. Gyayimiriramu for the meantime. Naye lwaki mbadde ngezaako okukulaga ebintu bino bye tulimu nti ebibiina bino buli kijja naddala ebiregisteringa towards elections biba biyina agenda eri strong. Ate agenda ebiseera ebisinga ziba associated ne government naddala zino eziba zirudde mu buyinza. Zirumu ziba ziyina agenda kwe zitambulira, kwe zaagala okunafuyiza, especially opposition ziba ziweza amaanyi. Naye mu bibiina bino bye tuwogerako omusanvu, nina akantu ke nnagambako emabegako oba okyakajjukira. Saawa zino mwami Besigye ne banne bali mu kutambula Uganda. Naye we tusinze okuwulira, tuwulira ekintu ekigamba, babagamba nti bakole ekibiina ekipya. Oba ekintu ekyo wakiwuliddeko. Era gundi almost zaawedde consultations. Nalabye Nyanjula nina TV kwe nabadde mulaba Doreen Nyanjula. Nga naye ayogera ku nsonga eyo nti tuyinza okukola coalition n'ekibiina ekirala oba ne tukola ekyaffe. Anti kye nkugamba. Nyanjula omulaba ne Lukwago abakumpi awo. Si bwe kiri. Kakati I strongly believe want to repeat it. Kubanga naluulidde Dr. Kizza Besigye ekiro baamubuuzizza yabadde ku CBS. By the way, baamaze ne bamukyaza. Yamaze najja. Baamaze ne bamukyaza naye okumukyaza kwonna. Era ndowooza ne maaso awo tuyinza okulaba Honorable Kyagulanyi nga naye bamukyazizza. Olw'amaanyi g'abantu. Okukyaza kwonna kw'abakulembeze abo pressure eri abantu. Kyava ku Medi Nsereko. Weyagamba mubuuze Mayiga. Olita kulimba nti CBS yakyazza abakulembeze bano mu kwagala kwayo. Pressure yonna era tozanyisanga amaanyi g'abantu mu lunaku lwonna. Munnayuganda kansooke kino kiyiseewo. Munnayuganda yenna ng'alina waali nga asitula eddoboozi mu ebyo byawulira nti tewali bwenkanya. Tolekeraawo. Tolekeraawo. Every day buli bw'ofuna omukisa ogu-raising eddoboozi mu ebyo byawulira ebitali mu bwenkanya eddoboozi liyimusiza eddala. Kakati bino ebibiina byonna by'olaba. Ng'omusanvu bye twogerako ebiyigiro ebigenda okuregisteringa. Tosobola kufuna buyinza bw'abantu ng'obadde toli active mu myaka egiyise. Okitegedde oba kye nkugamba. Nga tobadde active. Kubanga akalulu kaweebwa bantu nga babadde bakulaba ng'oli nabo.
ngabo olaba nupu weri wonti eri bize eri engaging mu activities zone ze byobufuzi abantu baba sibye weri kino weri abantu bakaba kino weri abasubuzi bagize weri kakati bwe nkugaba bino ebibiina bijja for reason kyensuubira nti babirese kubaako embeera gye bikola ki gye bikkakkanya opposition eriwo naye mu bibiina bino omusanvu munaabaamu ekibiina ekya Katonga Wing kitegeeza nkiddamu abaana abakitonzeewo bajja kwongera okutulaga nti nabo bali abamu abakolagane mu M7 ato oyinza okujja abantu ono bajjako eddembe lyabwe tu associate nkuddamu ebigambo bino mwami Museveni ne banne tebasobola kukkiriza muntu alina maanyi nga Dr. Kizza Besigye g'alina bano abali mu mayina abatalina maanyi basobola obbaleka lwatonda bibiina byabwe kubanga tebalina kye bagenda kugattako na kujjako bw'abanga omuntu alina amaanyi ku levo ya mwami Kyagulanyi ne Dr. Kizza Besigye gavumenti esobola kuddamu mukkiriza kuwandiika kibiina kipya ekigenda okwongera okuteekawo pressure ku gavumenti eri muki ate ye waakola akakodyo n'ataba kwebyo bibiina n'akola rubber dub style naye n'agulayo kimu soko mpulirize tebasobola mukkiriza byonna bigamba ddaluli nakugamba ekibiina ekipya ekitondebwawo kirina okulaga obukulembeze mwe kivudde n'obukulembeze bwe kizzeemu era nakuwa ekizampo ne nkugamba ekibiina kya National Unity Platform nga kitondebwawo abantu bagobwa paka ne leero balira ku nseko okitegedde so bino si byabwe wusa eno fact Dr. Kizza Besigye yagambye nti bwe kinaabanga mwami Kyagulanyi era nga bakkiriza buli kimu batambulire wamu yera talina buzibu mwami Kyagulanyi mukulembera ye ne babeera ki emabega we so era yakkiriza nti balina engagements ennyingi ze bakola n'ekibiina kya NUP n'obukulembeze bw'omwami Kyagulanyi so bino eby'okutondawo ebibiina ebipya nga biyina amaanyi nga Katonga Wing bw'ogiraba tebikyasoboka mu ggwanga Uganda okujjako abakitonzeewo nga balina enkolagana neki ne mwami Museveni ajja kwebuuza njagala nnyo saagala obeere conclusive ku nsonga You leave a benefit of doubt. Like, senga bafuna ekibiina ekyo. Ne bamalawo ne bagamba, we are lying ourselves with no. Anti point yange yali bwe. Kubanga, nze manyi waki bayinza okwagala ofuna ekibiina. Bayinza okutya akamyufu. Eno munupu. Ndi bayinza okwagala okujja ebintu ng'ebya DP Block. Naye DP Block twafunamu obuzibu. Katujje nga bammemba b'eno political party ekolagana ne nupu. Anti wuliriza zano. Awo kyo kibakiddako. Ebigambo byange biwulirize. Ebyobufuzi engeri gye bizze bitambula mu Uganda. Tosobola kwesiga kibiina kyonna kya byabufuzi nga tolina bukulembeze obw'oku ntikko obw'o waggulu. Kakati mwami Kizza Besigye ne banne abali ku front. Nga bw'olaba Ssemujju Nganda. Nga bw'olaba Honorable Lukwago. N'abalala. Tebasobola kwesiga kibiina kyonna ku bye balabyeko ne bayiseemu FDC nga tebalina buyinza bwa ku ntikko mu kibiina ate obuyinza obw'oku ntikko butegeeza nti Electoral Commission erina okubanga ekulabye obuyinza obw'oku ntikko bulina abantu basatu Secretary General, President n'omuwanika kitegeeza ebifo ebyo mulina okubanga at least mulinako ebibiri oba ontegeera bulungi kyentegeeza kakati bwe tolinaako bifo ebyo bano baabadde omuliro gw'abayitamu dda bagulozaako mu FDC enkadde kuba bakimanyi mwami Museveni ebibiina abigulirira so tebasobola kugenda mu kibiina jasi bajje nga bacandidates ontegedde jasi bajjeyo nga bacandidates twagala kufuniramu bufunyi zikaadi no ekitegeeza senga bajjanga balina leadership mu kibiina ojja kubatya nnyo bajja kuba baamaanyi nja kubatya nja kubatya era nja kutegeera abasajja emmekete enjasabiggu eggwanga lino eggwanga lino erya Uganda nga tebakwatibwako nze kye nnakugamba kye nsobola okukkiririza nabo abasajja emmeketeokunsekanogamba lwati nseka abamu ne bagamba zanero katengo kye batabaa nti zonera alaba maaso n'agamba Faruku kayogedde bwati
ndabira daragari wage doko jaga sokwita ne jero ebyo bufuzi president mekete emekete yenyini kubanga zanira uliriza Dr. Chiza Besigye yatambule gwanga lino eh yakugamba ebigambo bino eh akalute kasola kujja ko mwa M7 mm ne tuchiulira eh na gamba yera takiririza mukutonda ochi binachi mm chipia mm what they can do basola kokola jibaita coalition eh oba okwegatta nebenyigira mu kisinde mm osola kujja mu kisinde mm ngabo olaba deep block bo yajja Mm. Nega mama michagola nitugenda kukola namwe. Mm. Na yefa basukulembeze ngabo tugenda okwesimba. Tulabye ba amanyi je. Kubanga FDC lekankubulire. Mm. Kati abakulembeze beyina bana bokuntiko betuogerako. Mm. Era bayina ebifomwe bali. Mm. Kwa example, mm. Lord Mayor wali mu kibuga Kampala. Mm. Era is the incumbent. Mm. Semujunganda ye incumbent jali. Mm. Waluwa abebu wejwe no ikasese. Mm. Era bonna walu omumyuka wo muwanika. Mm. Bona ba ine bifebyo kati efe babukwata nebugata kweni UP mm ere yongera kubachi strong mm. obuyinza zanero bonna bwa kugaba nolicha kulimba mm interests ezisoka tujja kola nawo tuwachi tolenzo okulabe mekete emekete za nyinyi yasabigwe zitaina wadazi kona ko ekigambo kimirira ko newe ndi basiriwo nebwe mbanga siriwo zanero ompulirizanga ebigambo bino mbikugamba kubanga mu Uganda muno tuina politicians ngabali za nyebyo bufuzi of positions mm. not service delivery mm. kakati olita kulimba government obadde mu Uganda mpozi ngoli bali mm. you know how hard it takes omuntu okufuna political party mm. ngeino mukulembeza ali strong kuleveyo mm. utegede mwami chagulenyo mwezi bya ida mukati kankuwa kasemba yo mm. okwongerwa oku backing up change ogedde mm. National Unity Platform paka lero kumanya mwami seven tasobola kumalaga kiriza bantu kola kibina kipya mm omanya biri mawulire wabiwulide bitya pack of late tuligena miaka almost kati wasigadde wagera kusigala gumwebi okutuuka ku bantu kulangirira nti basobola kuva mu kibina ekimo kodda mu kirala mm paka lero National Unity Platform tebajiwanga amended constitution yateekayo mm goloza lwaki bachajita mu Sajiona ino uluwadi. Mm. Chibaramatu walaba wavayo nga agambe chibina tachiwanga yu. Ato yo kende kuchibarama. Eh? Nalaji huwa beru wanyaru wanyao nga. Ibo gire vita tegire keka. Nengamba wano wana wasajia. Baga la gamba. Mm. Sentiment yu baga la gamba nti. Ameni mente zako lewa mguni zi ntezikiri zibwa. Mm. Yeforofota ali kugura undieyo. Mm. Ntiera chibarama nevane. Babadi zechi. Ekibiina kyabwe n'ekibiina olwo kyakyusibwa ne kiva mu mannya ga Kibalama ate ne gavumenti eveeyo tuwulire ekibiina poloti ndi ogigula yiyo luberera kuba bagenda ne bagamba nti kale oyinza okubeera founding member but that doesn't mean party yiyo so teyabantu lwaki baba boogera ku Kibalama balinga bagamba Kibalama alina poloti yeeyo obufuzi gye yagula kakati bwe nkugamba it's very hard to create a new political party nge ina abantu abamanyi amba na gabozi ge gakomyewo gendo laba gabozi gakomyewo agachi balama ndaba aberwanya waliwe yagenda ku kitebe nayo gere ebigambo so ko ve kubano bakatumba oye these such people can have a new political party at any given time mm. kubanga bano era gundi yabwe impact yabwe mm. ku population era giraba chi eri mayina owai tumalirize ne Kingi Saha. Mm. Kingi Saha alineso ngaze ye murugunya ako. Obugombo obususe engude zitakolebwa abantu abavudde mu business munyivu ngo muyimbi. Mm. Wangamba tetwesiga bayimbi. Mm. Ekyo nekitegeera eranze sikya jadisi ku bayimbi. Naye Kingi Saha abaddewo mu ngeri emu oba endala. Mm. Ekyo si kye kimwogezaako kubeerawo ekimwogezaako kye kino nti ensonga Kingi Saha za raising mm. ate waliwo abalowooza nti njaga nabugwe bwa ddalu bwe bumutawaanya era baagambye tumuweeyo emyaka ewegiti oba omwaka oba emyezi oyo ajja kumaliriza bwati Kingi Saha ensonga zaayogera zirimu eggumba oba kakati zanero mm. bw'oba onoonya nambazi n'abantu abakwegattako mm.
omuntu yenna nga akyali positive mweze ensonga z'oyagala okuwulira mwe benefit of doubt nakugamba nkiddamu era saagala nnyo muntu yeesiga bayimbi kubanga bali compromised naye bw'oba ofunyeyo owuwo ng'akyayogera ebigambo byoyagala okuwulira ebizamu bannansi essuubi buli bw'omulabako musembeze muhaginge w'ekitiibwa tomuvaako mulinde olunaku mukama bw'alikesa n'agamba naye ng'akuvuddemu naye bw'aba akyaliwo ng'ayogera ebigambo ebituufu tomuvaako buli kaseera wabawo ensonga mukole ki musembeze mwagale nnyo musuusuute kakati era muwagire muwagire nnyo tomuvaako King Saha akyayawukanye n'abayimbi bonna abalala kubanga ekyomukisa alina erinnya y'omu ku bayimbi abasinga okubeera nga bannayuganda babaagala muyimbi nnyo ayimba nnyo muziki amulina yangu abaturi bagiwoonye so King Saha saagala bigambo bannaffe bye batandise okwogera ebyo tuyina bannaffe abatuvuddeko ku maaso nga baali balinga Saha mu ddoboozi mu nkola y'ebintu byabwe nga bali voko omuntu bw'abakedde n'agamba nti munnaayo oluguudo lwetuyitamu enfuufu etutta mwalwogerako ddukola emyaka olumosi 10 pulaasi n'agamba abantu mubajja mu bizinensi z'amairungi abantu ab'embatu be babasigalamu byayogera bikwata ku munnansi direct n'agamba abakulembeze baffe bali mu byabufuzi bya bifo tebafa ku service delivery kakati ebyo ebimujja okuteekebwako be bayita ba state apologists balina kye bakola eky'okubuzaabuza bannansi omuntu atuuka okufuna ekizibu nga mmwe mugamba nti bannaye mulaba omusajja twamwogerako biragalalagala byabadde akozesa byabadde ayogeza tuyina munnaffe omuyimbi omu yali ku bagenerals abayimbi eyafa mu bintu by'ekisiru ne bagamba nti yali anywedde nnyo n'ebiragalala bye yali akozesa byemaviirako okufa nti simayi yalwana wabiwulira simayi yalwana gwe njogerako bamwita Radio Moses paka na leero tetufunanga nfaaye na lwaki yavaako okufa kakati bw'olaba omuyimbi gw'olinawo Saha ng'ali voko ng'ayogera ebigambo abantu bye baagala okuwulira n'otuka okuwulira nga ba regime apologists bavaayo bagamba oyo munyi wange agasimanya mayirungi ge gamutawaanya omanya waliwo ekintu ekitali kituufu ekiyinza okujja mu maaso so njagala abantu bonna saagala ensonga za Saha bazitwale layiti naye abo abagezaako zinafuya balabe baffe balabe baggwanga balabe ba muntu wa bulijjo ne rediyo baamwogerangako wanjaga yakola ki naye rediyo yali voko omujjukira bulungi era yayogeranga ebintu ebiruma bannansi ne bwe yakeera ku makya musajja wattu bagamba sima baamukuba baakola ki sima baamusuula n'omukuba wansi paka leero tufunanga bwenkanya eri obulamu bwe so abantu baffe bonna aboogeza amaloboozi aboogera ebintu ebikwata okulumwa kw'abantu nsaba tubabeereremu buli kaseera tube nabo era tuleme kulowooza kubanga omutamivu tabaagambwa obadde ku Dafalino Channel binne n'okuba tooki mu nsonga between the lines the Farouk Ali we out.